Yes, no wasting time. Ekindiiso njagala kwogerako kati ninnyo ku vidiyo ya Winnie wa mami gyeyatadde. Kuba nze mbadde mulaba mind ye alinga she's a young girl, mwana muto, obulamu omuli mu teenage gye ayogeramu n'engeri gy'akolamu ebintu. Era baamukubako wansi n'akabira ku live. Ku muntu omukulu, omuntu omukulu tayinza kukola kintu ng'ekyo kyakwata simu n'ogera ngu kambe sikitegajja. So bwe ntunuuliramu vidiyo y'omwana oyo nti yabadde ali bwere bannange simanyi nawe ngenda atandikira alimu feeling offended naye ng'omuwala omuto oyine mwine ebintu ebirina okumanya baganda bange bawala mmwe mwerabira ekintu kyomu tino vidiyo ze muteekayo nayo tebimukola abantu vidiyo ezo zijabeerayo ojja kuteekayo akatambi kabeere mu vidiyo z'abantu ng'emitwalo 10 ogwemu ekitiibwa mulowooze nti obadde onoonya likes oba ki oba ki kati esaawa zino ensonyi zituweddeko nti saawa zino osobola laba vidiyo osobola laba abantu nga beegattira ku social media ku live ya tiktok ne banga beegatta kitegeri n'ategaali kamera ne bakola bye bakola I don't know lwaki society eno yesse nnyo mu eyo embeera oba tebakyali bayinza kujja tugambako oba just ensonyi zaayo ensonyi zaagwa mu bantu naye omuntu yenna omuwala omuto oba omulenzi awo diukamu akunoja ku social media notandika kutega simu notandika kwegatta na muwala ng'eyakalaba mumugaana ne mukola ebintu bino oza mbu wano abantu abali ku social media bino eba like ebintu bipya people have seen it all just mwe mukyali bato muyina excitement bw'oba okutya social media oli mukwogera ku life how do you start thinking about okukyusa engoye mbu simanya oli mukweyambula oyambala ngoye endala oyo nga bw'oyogera n'abantu bw'oba oyina kyoyagala okukola tekisobola okuggyako life yambala wesetting jangu facing bafaani bo tuyinza kugamba mbu oli mu kukyusa ngoye wete oli mu mirabo weeraba wakulu obulungi otadde wali simu bwoya any mistake can happen tujikae tusale mbu wini wamu wakikoze totegedde kati watadde vidiyo mbu ng'okaba tulabye amaziga g'emirundi mingi kati wakitegeera mu kati mba muyisawo byammwe oli mukoge abantu bafani ba mabano bamina ku TikTok beta goko okuwe bwe kitibwa at the end of the day they consume your content first of all I like the fact that kati wini wa mami you are talented you interview abantu bagala byonyenya akabina if it is a talent abantu basinga bachira bulala basinga basinga bachira bango okwetika kusinzira kunyambala jozo yambala some of us weren't surprised into la za kabina. No, we are not surprised. Kwe dobado ya mbali nguye nga ziri viringa buli kimu. So tobali nyo cha amani. Skati wado skanske zibne wansi. It was your dream. Chala misenga kwe yaba dine chiko kutubuli joe ya galo otuku na mire. Like we joe ya galo beko ne chutula ga. Na chikuta. Because ulaba posha abikola. Ulaba gashumba abishaira abikola. Bona bole bayinza okuba bakuinspiring abayinza okuba bakoleekyo naye ate mwerabira ekintu kimu you don't come from the same place buli muntu alina gy'ava buli muntu alina bwe yakuzibwa at the end of the day ensonyi kasita zikugwamu there are things you do newerabira nti nebigenda bire ogenda kukuloza ala abaana nabo bajjala aba vidiyo eyo oba oyina enamba ya madam desiruzinda mubuuzeeko kye kyatuukawo nga akatambike kafunu omwana yennyini gw'alina yafuna obuzibu n'okusoma bamwogera yalina omugyayo yalina omukisa afuna ssente omwana amutwala e Europe n'asomera eyo gwe tomanyi kiddako nkya okyali mwana muto kati olowooza olina omubiri naye at the end of the day mu myaka ebiri esatu oyinza okuba tokyaliwo toyinza okuba okaddiye oyo omusomali gwoyina ayinza okuba bo bafuna agundi basobo batwalanga abo basobo omutwala ebweru eyo n'akwerabira kuba bo abasomali abatali okubafuna abagenda mbi abalefu gyebi ne babawa visa ne bagenda mu nsi nka Canada kina akulekawo kuba deno bdero ng'oli mwana muto muwala ogenda gwe bbeere enkya figa egenda kuggwako ng'okaddiye osibye ebituli bye bijasigalawo ebyokka bina onansonyi okuba nga mpisizawo kuba because waliwo ebintu nga biri so much disrespectful tweza kujja ku social media notandika kunamira abantu abantu bavuddeyo ne bakuvuma sibo basomye ku comment zo zimala amaanyi I couldn't read some here nandi wadde nkusomera no comment n'olaba naye for sure abantu abamu mulina okuba nga mwegendereza ebintu byemukola beera nnyo careful jjukira kintu kimu nti
ku TikTok kubaako bantu bangi kuliko abantu abakulu kati maine maama wo abadde gubadde owana nti akwagala nnyo yalabye ebintu bino okitegeera bwe nkusomera n'okukomenti z'abantu zebakutereddewo waliwo ono gwe bayita Alan Ruby yagambye Winnie wa mami is only beautiful when in clothes but yet yeyambula alinga wufa ya DJ Jack waye eriwa okitegeera wane bagamba the rate at which verified users are milking Winnie wa mami stuff okitegeera kugamba abantu batandika okujjamu ebyo byebadde bakolebamu ng'omwana tebali kutula ng'omutwe muguluvudiyo n'okunama ono yagambye naye bannange oluusi amabina getufiririra wogalabako nga tegali mu ngoye weebuuza naye mba nfa ki n'ensi otandise okuggwamu valyu okitegeera oyo asse n'atika oyimoji sikanaga naye ka vidiyo kamalamu amaanyi si ka mulembe nga bwendowooziza if you check this there are some comments zino zenkusomedde wano bwogenda n'oyisanga kugudeza Winnie badde bamutwala ng'omwana omuto kyebabadde akola ensobi tebamuleka anefanana byatanga yinayo boyfriend we naye nga yambadde agoye kamifu konna obina buli bwemanyi ebyagashuma byatera okwambula shera ayinza okuba yamuinspiringa bana abala banyinya bina bala bakote bino batambula musimanya guli bamututwa guli bamutwa no it's not them tebalina sente zigenda kukola ebyo kati Winnie wamami atandise bina ntumulabe kitegeera leero babalabye simanya gundi amuwadde emmotoka ebyo byonna bana basajja abakulu yajja kyuli abagamba teri muwala muto gwe maama w'omwana oyo mwaye muwala wo ng'aguze emmotoka ng'akyali mugoba ng'afunye emmotoka ng'akyali muto nga si gwagimuwadde gwe n'omulaba naye n'olowooza muwala wange simanya afunye emmotoka alina omukusa leguba mukusa boyi basajja ba bamwetezi ng'agenda sasula wansi at the end of the day you have to give him to get something kusegera nyinza okuba language yekozesa this time nyinza okuba sinnungi tewuli kusaba nja kusaba okusonyiibwa naye waliwo ebintu ebimu nga beetaga kukomentingako abawala abo simu ebo balina abantu abakulu abayinza oba advisinga bambi mu bagambe balekerao okujja ku social media otukunamira kuliko abaana abato ababeerako kuliko abantu abakulu ababeerako abafunamu abantu balinako bizinesi zaabwe nayemuletedde gundi nga TikTok okulowooza nti kati ate y'abantu ba buseegu naye nga mubadde musobola okukola ebintu bye musobola obyewala ne muba much better ne mulowooza ku bintu ebisinga ate omukola ki wemulowooza Winnie wa mami nze ekirawo kyali mwana muto kyalina long way to go I expect you to learn from this sijja kukondemi gwenza okuba kikoze by mistake naye at the end of the day be careful for you okubeera mu careful si gwesa okweyambula ne lwaki wasize weyambulire mu mmira nga waliwo TikTok live ate n'ogitega mu kamera bw'otugamba wakikoze by mistake kizibu nnyo okubirivinga vidiyo fena twazifunye ne bw'otalinako luganda bafunye vidiyo okitegeera bakusheyalinga buli wamu bakusheyalinga buli yafunye omukisa kati TikTok zona ojja kwekanga nga ne maama we yennyini yakulabye okitegeera vidiyo fena twazifunye okitegeera ebintu ebimu n'ataali maafuna kati zibino mbadde subira biraba mutwaga ebitundu ekyama kwegamba obutatusiwula mpisa mutuyambe Winnie wa mami ojakera enkya ku macyango emisumali yagenze obule gwokola okyalina mwana muto okubanga wegatta like okola ebyo ojo still young okyalina okubanga olina okusoma omale muzadde we ayina ebintu byakusoma bino byaffe mubizi sibyo sobola omulwa serebu nze simanyi kuba kati ennaku zino tv zikyaza ba tiktok zisinza oleeta obuzibu saza abantu bamu omuntu nga talina talenti ng'eryawo nti yamanyi talina ba inspiring tusobola kugamba ozina buzinyuma zina tena amazina gagundi gakisengwa muzina ga Winnie wa mami so sinza kwagala nze muwala wange azine bwatyo banabana abazina obulinja bana basobola dda sina Sharon Pink she does her thing very well it is nice and creative then there is no way jogira kunga mambo yamba de mini onyenya kabina that is creative and that is inspiring you are inspiring no one stege hii you just ofuka ofusi musebu showing thighs mpale vile vikango sike mpale there once and you think you will be okay with that no you're not an inspiration just to inabio isao wabu utunda mobili kote tumanyi negeza ako nyo kufumia information hili chi
esobola okubanga ekonsumingibwa abantu awula projects omuntu yena bwekiyisiza obubi kyenjogedde yinja kugamba ekyo kimuwinu amanyi please namwe mwena abalala bajja ku social media pozi mulimu gwe gwekwetunda. If you bring out the board and people comment about it, to getting offended. You show that to them. What do you expect? Let us respect our bodies. Osoyo kuzina ngoli mungo ye mpamvu. Ne mumpalo osoyo kuzina yame mpali ye mpamvu. Nibe manyati umanyo kuzina. Mbe mwuneza content wano mwana gobaita Sharon Pinky. Ulawe weza ziniramu amazina ge. Kitegeere aba dressed up yasanza kuyamba kulagaana mukyono na Sharon Pinky aba dressed up ate ebintu biba birungi nnyo okitegeera ebintu biba birungi nnyo lwakuba nti abannayuganda mabasinga mwagala nnyo ebyonoonese naye bwotuyona omwana engeri gyayambalamu ng'azina content aba mulungi okirabye ono Sharon Pinky this is how she dresses. Nula wazina. The dressing code is always good, always respectful, olaba nga muzinyi. Oshitegeera. Akola ebintu nga biri creative, nga binyuma n'onyuma, look at her. She's so creative in whatever she does. That means amanyi kyakolera kyakola akyagala. Nimwe abasinga mulowooza okweyambula, okweyambula okola ki? Ono mwana muzinyi era azina amazina amalungi ennyo. Ila ba creative mu kintu kyonna kyakola. Ila jja kuweka nga ebintu byonna byakola abantu babyagala. Okitegeera. Kaba mu kuzina 24/7 dansi wako mulaba nga ali kwetu. Era omanya nti kati kano kano kamanyo zina. Ne if I take you to someone Winnie wa mami. Mugomita content we. Bojuya video za Winnie wa mami no tuya ne video olabya dalango omuzinyo mu like someone who can dance. Ebyaddala. Osegira waluwe njawulo. Waluwe njawulo yokubango zina. This is not talent. Okirabi. As also ne mumwe namu mugabe ni wabira mungo ye mpamvu asobola okuzina. Okitegeera. Nego ina kwambala ngo ye mpamvu, ennyongo ye nyimpi, simanya okuname, okirire wansi abantu balabe, simanya abantu balabe. Okiraba. Oba ovudde ku mulamwa ogulaga mbu goyigiza. Eno si kati talent kye. Pozi ng'oyigiriza bwa malaya. Ekitegendo zo ennyambala. Abasajja babbi banyumira naye at the end of the day gwe nga gwe. Kati ono mugembu yeyambulidde by mistake. No way. Osonga mbuiri wa mami yayambala akola bino. Bino ng'oyambudde by mistake ng'oyambala bw'otyo. Ono yeyambudde by mistake. No way. Ekitegeera. No way. No, no, no way. Ono nga muga yeyambudde by mistake. Ono. Waliwo enjawulo waliwo ebintu byolaba ng'ogamba waliwo abaana bakola content we ng'ali clean and nice. Nze gambye ono omwana Sharon Pinky somulaba paka ku makya kuba content wa Sharon Pinky mulungi nnyo. Okitegeera ayambala engoye zo ng'engoye zimubisse yenna. Okitegeera naye olaba ebintu byawe mami abangoledde engoye alwana nazo zimuveemu. Okitegeera. Ono mwana ayambala up to no nomina vile wabamba dechitia. Wale badala nga ye muzimu. Ni wabamba datia. She's a dancer. And you can feel that this is a talent. Ushitegele. Na ye gwe. Weyagala yango yobirenga tozirina. Weyagala yobirenga kusumanyo okolachi. Kwe gamba there is no way. You're supposed to. To tell people into weyambude by mistake. Ushitegele. No. No way. Just wait till is a gwe nga gwe. Ono mwana ne bwaba yambala ekintu nga kinene ebadala nga ye she's there to represent ne wiri mwamba otunia content we nyinyambala gyoyambalamu tosobola tugamba weyambudde by mistake there is no way obadde oyagala abantu balabe balabe okusingako webadde balabe ojo kikutta it was your dream naye oba wafulfilinze ekirooto kyo well and good naye kigenda sigalo video tezivaawo bijja kuaffectinga ne bona agenda wa okitegeere bijja kuaffectinga ono mwana. Ono mwana ne bw'otuli ennyambala gy'ayambalamu okitegeera oyo Sharon Pinky engeri gy'ayambalamu nabaddala nga ali fine nekyakola. This is talent and this is something good. Nemwe abasinga mulowooza bw'ojjamu engoye n'enyaka binaazibuda yes you will get the following naye later time kijja kuaffectinga abasajja bajja kukulabanga
abasajja bajja kulabanga gwata kati wafuse discussion ono huyo ali mu discussion nga wini wa man huyo gwa discussing wafuse topic there's no bulu kosa ku TikTok a discussing ago because if you need to go it again next to social media come you gwe ochitegera geza koko la content nga tagenda ku affect nga ta mama wange there are better ways to present yourself oso neo boba mungo ero solo zina amazina ni gavayo bola bana fa batu yambulira mtu yambi mtu mutekeka abantu abalo abakoisa social media zine bi bulumiskoisa bulonji muesa abantu ekitiba guno mama yina mama obisabu ofuna social ofuna time yogera ku social media ga mama wangi chi mama wangi chiri neo boku kusoko kole bintu gabi chigeza mama omba mu ekitiba tuberene enso ni komitima tuberene mezi tubere nga tukole bintu atebigendo tukola chi otu representinga encha na platform ine evudeo. Leave a legacy, it can be good or bad. Chitakira kachiri kugwe choice yo. Nenga kugwe ya kuna kuliko content yomuchi, omulu unji. Gozo ulawa nubaya kadichino. Mchifunamu, chinusichifunamu. Keza hapo kule chinungo yigiriza vanno, mkwazika yichike chinunga chikuchikina chishigata kwa hata chitachita chaula kubanno. Chitakira mganda wangu. Bato abasinga mukole yonu ngate mubite gira tumembu bijja koma wencha. Eh kole yonu ngabigenda kola chi kugatta kencha tokola bintu ngate bigenda kugatta ku. Bicho nacho labanga chigenda kwa ola ko to chikola. Bala wala abasinga mukoze ebi kale bobo laba. Anyway people we don't know what we can't know what to expect tomorrow at the end of the day beranga ku representing a family Jehova beranga ogeza ko nyonyonyo nga bwoki wulira obutakola ebintu bigenda kumala mu kitiibwa ekitege so sijja kiwanvuya nnyo njja kikomya wano njja kubaza mwana wabatambuliddeko bwekyofendi nze ebigambo byenjogedde ogwe bisizibu bya nansonyiwa atakifunye bulina wo nansonyi ne sometimes abantu abamu beetaaga gambako kitegeera abantu abamu beetaaga gambako chicken chicken yazimba abantu bwatambu nga chicken chicken yeka yazimbye ennyumba entambula yokka eragira ddala nebino birungi bino bino laganga biwedde birungi bino laganga biwedde kwa abantu abasinga babate bakola ki teba siba sanyifu kitegeera siwa ndo basinga ndo batsanikira ko mbietu bietu kola chi bietu funa so chiba chinja bale ba TikTok anobanga you show something after it is done ishtegen chintu mumalo chigusa je chituse then ya ono no kola chi no chije like no malo kutusa point yo alo agende chuse nyindo chiba chinyo no yagala after you succeed no langu no sharinga gundiyo basinga mulage abasinga chimba babaluga ufuna olubuto onoleta ku social media no ufuna chino chita ku social media bantu basinga che bagaliza baganyo kula bangu uli down to chiba chiwingi ngatona kola chintu chonna nange omola bamusaze nyinda achichusiza bwefana got it for si fun tachira bayi bimusobe denu nayo uyo kazi chebata koze neba nesija balu isa mubere bulungi kasule message efuniddwa mu bulungi kutali mu bubi baganyo bagaya demole kwa kumila kubai ai Uganda manya ba tempo chirungi okubanga tutambude fena ba advising nga busobo kunkontaktinga my number usually there you can tell me anything you'd like to know oba inachagala okwebuzako sula ba message ya kubanga kudamu bagala okwogerako nange message namba yange bako okusobola okwogera mpola mpola mwebale nnyo mwebale ddala assalamu alaikum akumata kumira mpera.